nga yeyambisa obuyinza obumukopepa omukulembeze w'eggwanga ng'ayita mu ssemateeka Kawairo namba 15 akatundu ba. Minisita w'ensonga z'ebyensimbi Matia Kasaija yeesimbibwa ntogo mu Parliament yatudde ku kisaawe ky'Kololo okusomera eggwanga embalirira y'eggwanga ey'omwaka 2024-2025. Okwawukana kuno omwaka oguwedde, omwaka guno minisita asomedde eggwanga embalirira ya buwumbi 7,12,136 oba trillion 7,2,136. Ng'asoma embalirira eno, Minisita Kasaija atandise na kutegeeza ggwanga ng'ebyenfuna bya Uganda bwe byasooka okusanyala okwabituusibwako omuggalo gwa COVID-19 nga kaakano ebyenfuna bisembedde okukula ku misinde gya bitundu 6 ku 10 omwaka gw'ebyensimbi gwe tugenda okutandika. 6% is even more impressive when compared to sub-Saharan Africa's average of 3.8% and the global average of 2.9% projected for the year 2024. Onagambye nti okusinga okukula kw'ebyenfuna kwavudde nnyo ku nkulaakulana eri mu kisaawe ky'ebyobulimi n'ebyamakolero ng'eno abaliyo banoga nnusu ku nnusu. Agriculture's performance estimated to have expanded at 5.1% this year compared to 4.5% registered in financial 22-23 is attributed to the streamlined implementation of the parish development model and fairly good weather conditions. Atenze obuyiye bw'omukulembeze w'eggwanga ku n'emitego gy'ateze okukyusa embeera z'abantu omuli enkola y'emyoga gy'agamba nti etonzeewo emirimu egisukka mu kakadde kalamba. 1.165 million households have received PDM funds worth 1.126 trillion as of May 2024 and estimated to create about 2.5 million jobs. Minisita abulidde Parliament nti okusinziira ku nteekateeka ekitongole ekiwuza kifunye embavu nga ku mutima gw'embalirira ey'awamu bakunganyako ensimbi obuwumbi 3,392. A mix of modest tax policy measures were proposed and approved by Cabinet and Parliament. These will be complemented by enhanced tax administration by Uganda Revenue Authority and rationalization of tax exemption in line with the domestic revenue mobilization strategy. Okutuukiza ebigendero by'embalirira y'omwaka guno, minisita agambye nti amaaso bagatadde nnyo ku mpagi nnya okuli ebyamakolero, ebyobulambuzi, ebyobugagga ebyamuttaka ne gaasi, nga kuno ku gaasi ne ssayansi omuli ne tekinologiya. Okusinza ku ngabanya y'ensimbi, ebyobulamu biweereddwa obuwumbi 2,946, ebyenjigiriza biweereddwa obuwumbi 2,497, amazzi n'obutonde bw'ensi biweereddwa obuwumbi 516 mu bukadde 78, ebyentambula bifunye obuwumbi 4,999 mu bukadde 36, ebyokwendako n'ebyenfuga bifunye obuwumbi 9,598, ebyobugagga eby'ensibo bifunye obuwumbi 41 mu bukadde 55, amafuta ko ne gaasi gateereddwako obuwumbi 92 mu bukadde 96, amasannyalaze gateereddwako obuwumbi 992, Parliament eweereddwa obuwumbi 976 mu bukadde 56, ebyamayumba biteereddwako obuwumbi 649 mu bukadde 42, so nga ebyobulambuzi biweereddwa obuwumbi 299 mu bukadde 60. Abala baweereddwa ensimbi mu mbalirira eno kuliko enkola ya PDM eweereddwa obuwumbi 1,509, emyoga giweereddwa obuwumbi 10, banki ya UDB efunye obuwumbi 55, bizinensi zakusiba omugalo ziweereddwa obuwumbi 10, okulaakulanya ebyobulimi kuteereddwako obuwumbi 1,879, okulwanyisa kalusu kuteereddwako obuwumbi 427 mu bukadde 21, kampuni ya Kira Motors eweereddwa obuwumbi 32 mu bukadde 50, ensako y'abakadde ya buli mwaka eteereddwako obuwumbi 355 mu bukadde 79, ekitongole kyawo ekikola ku by'ebisolo kono kwetegekera empaka za AFCON kuteereddwako obuwumbi 1629, kampuni enkozi z'eddagala ya Jona eweereddwa obuwumbi 2 mu bukadde 7, so nga enteekateeka y'okugatta omutindo ogumwanye eteereddwako obuwumbi 75. Okuvujjirira embalirira eno, gavumenti eriko emisolo gya mirundi 5 gyegunjizaawo okusobola okuvujjirira ennyingiza ya gavumenti. Mu nteekateeka eno, omwenge gw'obuwunga oguggyibwa ebunaayira buli liita eteereddwako omusolo gwa nusu 100, okugya ensimbi ng'okozesa ATM kuteereddwako omusolo gwa butundu 5 ku buli 100, amafuta aga petro gateereddwako omusolo gwa nusu 100 buli liita, amafuta aga diesel nago gateereddwako omusolo gwa nusu 100 buli liita, so nga ate omusolo ku wayini ava ebweru kaakano guteekeddwa ku bitundu 90 ku buli 100. Minisita agambye nti newankubadde gavumenti yeewuza ekirabika ng'ekisukkiridde nga n'ensimbi ze baakeewola zituuse ku trillion 93 mu buwumbi 38, yalaba nga tezinasukka mu sitale oguyinza okwenyamiza abalondoola ebyensimbi. Although our debt has increased, it is still sustainable and the government is committed to keeping it sustainable.
kyokka yagayidde bannayuganda ko n'ekitongole ekiwooza okumoonya okwegayirira nga bamusiga nsimbi ng'asaba ensimbi z'okwewola beekolemu omusolo oguyinza okuddukanya eggwanga nga teyeewoze. Those of us who go to borrow, they take us as if we are children. They look at you, go today, come tomorrow. Go today, Okusinza ku mbalirira eno, ensimbi trillioni 3.3 za kuŋŋaanyizibwa kitongole ekiwooza, ensimbi trillioni 1.3 za kuvambagabirizi b'ensimbi, so nga te trillioni 8.9 gavumenti yakuzeewula okuva munda mu ggwanga. Samuel Sebuliba, Agafe ku Spark TV.